It is the final channel B in the no. Ngabuli Joe. Tusoka kola wrap up ya weekend. Kubebi sede bisinga. Tuba nemi ni mwemira lejibaji tukute. Nitaba wa mauli lago mwode. Amauli lagali wo. Ga Kampala. Kampala yakoze chizibu. Kampala yakoze echikolobero. Ba social media inirozi and family members. Ba tapo senyo. Saidia eniare mungabuli Joe. Yote lekanga yo. Kubera nga etunulira nnyo Bobi Wine ngecho okulabirwako kyabwe full figure yavuddeyo n'agamba bannaye family eyo bonna bonna bavuddeyo nga bulijjera ebalino faayo nekasoke nkujukize nti twafunyeyo patana sponsor wa show eno gyobaolaba oba buli store nga muyita Dreamline Pictures 256 gwewe nali n'emikolo mbaga ojja kuba okuba enamba y'essimu eyo gyolabako okwatagane ne Dreamline obengo osobola okukubwa ebifaananyi ebyakabi, okwatibwa videographe ez'omulembe, photoshoots ezakabi, birthday parties zonna zonna buli kintu kyonna kiyitibwa nti kiva mu video. Dreamline ekirina. Kale katweyongereyo. Mutabani wa Bobi Wine, mbuno, yanywedde enjaga n'akwata akatambi n'ateeka ku mutimbagano. Ne ngamba, tolina mutwe wabula olina ngalabi. Tolina mutwe. Na yoli na angalabi. Kwe social media ini rowe na. Yavude yo no chachaliza. No gamba vanaye. Buchangaru vangaru wa mindi. Chinono. Chavude katambi kanukura wa kaza nyawo. Nga katambula kumitimba gano jona. WhatsApp ni baka ampereza angabuli jo. Zanero nga kweto nagatu wagano. Omusajja wo yachikoze. Koza to omusajja wangati. Andi people power. Adom dawa ni yakoze echi. Konze yakoze echi. Nga andaba ka video. Nindula waka video. Nga yadi the just app. Aba ina kusimu ezo mulembe. Akatambi kanoke yakoze. Yakoze seza app. Ezibera mu filters. Eze nja ulo. Mudela nyo kulaba abakazi. Omukazi ngayi. Nabu afana na mubyadala. Nga woyo gira na yayi nabu afana na. Ni wabakoze video sevo. Asobolo kwete kamu kanekiresi. Asobolo kwete kamu mira. Asobolo kwete kakobu galubindi. Aba mubakorobu mwa. Bu airashi ezeno. Nemo temubabera kona buzibu. Kampala yakoze ka apu. Ne walewe ya ngame. Ne apu nga ziba nyinji. Wachi ya lonze yeyo. Konze kwa buzibu ulina wa. We yakoze seseyo apu no vachi. Ndiyo mwana tabanga tatawe. Tatawe. Ani atayakala kubanga tatawe. Umenabali kufaino chano. Ani atayakala kubanga Bobi Wine. Nze njakala. Njagala nyo kubanga Bobi Wine wanaye. Ndoza n'obuviri mu bulaba. Kuba njagala nyo kubanga ye. Naye abantu bakitutte mu kifaananyi kya njaga. Besi ngonde history eya taatawe. Mujjukiranga tuli mu kulonda. Ebifaananyi ebyo mu bilaba. Bobi Wine we bamuteekako ku Electoral Commission. This is the true me. Abantu abamu bagaana okukkiriza nti Bobi Wine yafuuka kintu kirala nnyo. Bachi ganecho kuchikiriza muwongo wabwe. Ogutali musango. Kubera waliwo ne kakati. Abata kiriza nti Yesu mwana wa Katonda. Hatina bonga si musango. Na ye. Boba kiriza. Bobi Wine byonabye yali. It was a process of growing up. Era. Chasanyo nyo. Nti process ya jita muna afuka successful. Waliwa ataba mala okadiwa. Nibali okaba kora. Ibi haba yitako. Iwafe tuwa ineduka anga tukula. Tuwa ineduka anga tukula. Na ye, chensi ingo kujukira. Aba manyi zanero wa manyi tanywa mwenge. Zanero tanywa chintucho na tanywa chitamiza cho na. Newe tuwa itukula. Nga ebisede vyo batu onda sipoti simani, rekisi. Tuwa ineduka. Aba manye mokono mchimani. Eduke elyo. Nga waliwo omusajja akula sigala. Naye wamugula amunywera okumpi. Olunaku lumu yanywa akasigala ke. N'akasuula. Nadduka mangu nnyo. Kino ndowooza njogera omulundi ogusooka. Nadduka mangu nnyo. Nonde kasigala akompulire omusajja oyo kyabanja. Kyali kibi naye ate kyali kirungi. Kyanshepinga paka today. Nakolola. Nakaba. Buli kyomanyi nakolola obulo okukolola ebyendo okuva mu kamwa kange. Era ne mmala ne nkola decision
Siri nywa sigala wadde chintu chonna ekivaamu omukka. Siri nywa mwenge kuba yabikozesanga byonna. So eyo yali process ekula. Naye nagigezaako n'enjokerawo n'enkimala. Era buli omu nze nalinga nnyimba nga wengenda kuzishya ezimu. Abayimbi bajje wange. Olinayo omuliro. Nga mugamba asiri naamu. Nanoonya omuliro paka bagufuna najja nagamba papa. Babadde tolisitedde nkuweeko. Ye nga walaba enviiri. Agamba zanera alabika yeyo kya nedda. Abamanyi zanero bamanyi nti zanero enviiri ze. Ziriko lwa papa sindala. Si yakweyokya. Zanero yali mukubi wa mpira. Ate nga muyimbi. Showbiz. Zenviri ezo. Chovola asoa zisalaki. Era wewe agalofuna obuzibu nange. Ongamba nti salaki enviiri. Awoja funa obuzibu nange. Kati mwena mwena. Abakute omwana ono Kampala. Olwa katambi yako ke yakoze. Nimutandiko gamba. Bewa nabali bakalo tukule mbera. Aa, teka waba mwe bakule mbere. Obakale wafuna bakule mbera. Chicho chusiza mubula mubu. Obo sigade yonga yewali. Nimutandiko kompea ringo mwana. Alufa samba mupira. Onari muzino anyuanjaga. Webitu yewe abade. Oli aliku national teamu. Onari enafu weta anjaganga chitawo. Ningamba ye. Echa sose mwayole seza obuumba tutu n'obuta tegira. Obo njogira bubi. Mwayole seza obuta tegira. Nti enkula akulana. Fetuwaza njisanga mpumu mpu. Moto kaza waya. Kati yavana ababaza ndaba kozemo. Baza njisebio. Kamilioni. Ya ino mwana wenga afuge motoka. Polisi ne mita anyonyolero hache afuge motoka. Nagamba zewe nali nkula tata yalina gali najivuga. Rache motoka yote mwagalo wanga ajiza njise. Ojitegeira, ebintu bichuse, omwana akwata iPhone, gweno soko gamba bannaye, obanze ndijigula musente meka, obandi jigula di. Nino omukisa, nali nkutte kwa iPhone, sajagala, ensonga yali nyangu iPhone eserera nnyo, ebigo byegwa, ngate emmenye okufuna, era najitundirawo, nimanya nti iPhone yo, si simu yange, kubenga lo zange tezakulanga zijimanyi. Bana abana bakuze bakwata za iPhone. Kati bagezesa ebintu byonna. Ekirungi ne babi avuddeyo na defendinga mutabani we. Nagamba yabadagezesa simu yeje yakafuna. So ebyo byonna byemwogera. Si bituufu. Solomon tanafu weta kukiragala kyonna. Eyo simu. Ndoza kati story mujifunye. Yabadde app ya ku simu. App. Osobola teeka mu filters ebyenjawulo nga mwemwe Yerusa. Mwetutela balabanga mwe Yerusa, nobe rango limu engevu nga fene, nobe rango limu miufu nyongo, yamba debu galubindi, webito yobitero kubera, na yeji vera kusimu yo jokute. Katimunaye, gowaka viriti, ebya apo vireke nefirutazi vireke. Tekino, muso vologezako, samusanga namwe muso vologezako. Na yaba iPhone, ateza wezira yikazanja uloko, kubana angi nasose kanonya ni ngamba, umana chichi akoze, ni ngamba na omukka guno ngate batulaga kwafuweta yakubatise bubatisi kwe kukola research netegira ndi waliyo ne app filter esobolo kole ekintu nga kino era ne kufunda awe bifananya ebimu nga mu butuufu nacho laite kisoboka kukirizibwa nenga filter ekikola omuzungu awo watu se ebyokuzanyisa byakyukamu ate n'ekirala oli yangambye Kampala wachi yalonze yeno iyo kufuweta yeyo ke yabaddemu nedda. Ne Kampala chimanyi. Okole ekintu kitrending tumwogereko n'amawuliro olwaleero. Manya abaana babasita webato. Nabo babeera baagala okutambulira mu stado omwe. Yategedde mbu ekintu kyokka ekiyinza okutrendingisa esimu y'okwogerwako abantu nga mwe n'abakomentinga. Naffe abakoze amawuliro. Kukola ekyo mwe kye mumusuubiramu. So yabalabisizza. Ne mutomera. Ne mugamba bannaye omwana. Omwana omwana. Hei, katindoza mulabye, mwako namye. Akana kawaza njideko weekend namba maulile kakawambye. Paka kati, Kampala ejotno chirunji, okubango sobodo kusika attention yeyo. Chitegeza, bulicho postinga, omurundi omulalo. So kananga notunulida, what will be the impact to my family? Family yange yo, banaji ogira kubatia. Kato so kananga nukula calculation. It's a process of growing up, fete tunyize. Tetunyize fenga abalabira ku bobya abamu
tulabira nyoko Bobby ebintu byakoze because tumulabye nga serebu wafe nakola ebintu ebiraga nti osobola okuba serebu naye no aiminga even for the biggest chair no aiminga ku bintu ebinene so tubalabirako nnyo kitegeeza pressure ya tata ne family bakulu bobonna ndozo labye ebe kutambulirako kitegeeza tukole ensobi kuba kati kano kabadde ka app watyanga kyabadde kyaddala kitegeeza kati responsibility erina okutandikirawo gwe togenda kufuna childhood play esi yonna ebatunuulidde buli kyokola bakyanalyzinga besi ngono Bobby Wine oba Bobby. So it is the hard way naye ndowooza okiyize fuba nnyo okulabanga osigala mu layini entuufu because ensi ebalinamu essuubi senga ensi ebadde tebalinaako ssuubi ate ani yandiwoogeddeko n'ate Kampala si yasoosa okukola ekintu weekiti Anselmo yasiba enviiri buli omu yayogerera beesiga ebiseera ebyo omwana Anselmo yasoma obusawo bwe kati simanyi ake na MP yasiba enviiri najja wano n'ebirwasita kati honorable mulamba Bobby Wine yennyini kikyatakoze akoze buli kintu naye watuuse mu myaka ensi mwemwetaagira asatu mu ensi ebeekwetaaga ogiddiza akoze ekituufu ndowooza n'omwana temumubeerako nnyo so hard wadde ate famire erina okulekikyalingamu ku baana n'ebayigiriza nti bannaye wadde muli baana mutusonyiwe we put the bar so high nti bajja baretinga kyannaku ti abaana basobola obutakulanga baana oba okubeera nga babakweka nnyo naye kyekyo ekirina okubaawo mujjukira wano yalina omuwala mukwano gwe neyeekubisa naye ekifaananyi buli omu n'ayogera byamanyi ne byatamanyi naye nga kyekyo ye yabadde story nyongera okujjukiza tulina abapatana baffe tutambula nabo nga babayise Dreamline Pictures 256 osobola okugenda ku Facebook website yaabwe yennyini Instagram Dreamline Pictures 256 n'olaba ebifaananyi bye bakuba bakuba biri ebyalagirwa ebifaananyi ebyalagira olina bafide olina mukolo kigwonna gwonna ekintu kyonna ekyetaaga kamera waake yenna gwe weetaaga videography photography kozesa Dreamline Pictures ebannaffe abo ojja kuba olaba details ezigendaawo okuba ennamba y'essimu eyo osobole okulaba nga ofuna ekifaananyi eky'omulembe nyongera okujjukiza subscribinga commentinga sharinga obenga oli ku mutindo ng'otambulira wamu ne The Final Channel. Mugisha kutumideko nnyo kyali wange Mugisha Abud weebale nnyo kubeera ku Final Channel ne nkujjukiza nti nno gamba bonna abantu babeere ku Final Channel balabe bakomentinge osharinge no sharinga. It is The Final Channel, be in the know, we out.